Omukolo gw'okutongoza kwa oluguudo lwa Kyabakuza Mateete Kaliiro gubadde misanvu mu kibinge nga batuuze bakulembeddwa mu ssentebe w'eggombolola y'ekibinge Deo Bwanika basinzidde wano ne bakokola embeera gye lulimu gye bagamba nti luviiddeko bangi okulugulamu obulamu. Bano bagamba nti lufiiriza byansusso abalimi mu kitundu kino ng'ebirime byabwe babigula mu ddibo. Bongeddeko nti ekitundu kino kimanyiddwa nnyo mu kulima emmwanyi n'amatooke bwe batyo ne bawanjaga lukolebwe mu nkola ey'omutindo. Babala. Nangi kinyini iduwa nkuba uo Nuhuwa lido njajia njaba mutwe Mutuwa sinkana ne moto kakubinya Atibu debu achiro Katunu ndu firem Ebya maguzi biyaba ntubinje bifude Moto kazi kutuse Obu pichipichi bugude mubinya Moto kazi jao itise Nyanya ne kwa mau Ne berao ne sula uo Ne rinda Pako musana leguna yaka Aliokaveo Yata deseni kuruguru unu. Kuruguru unu, uvaderu vinyo, nyo, nyo, nyo. Kuruguru unu, ngaluine vinyo vijitifu. Uvaderu wae noneka, abantu wadewa guawe vigo, abantu wafiride. Sendeba district ya Bukoma Simbi, Fred Nyenje Kaira, asaba tuze omulimu gw'okulabirira ya makubo, baleme kugufula ku government yokka. Oba nabo kenyini, benyigire mu. Makubo, ebere responsibility ya fenga abantu. Muchimanyi sente nze urusi tuga government tezilina inzo kube zilina na inzo zikoze sebita sani de kati fwe tuba tufunye yo mukiso gusaka yo obo gujja yo kubo ebyo le tufunye tukakume kubo manyije tukajja nayo tukajja manyo gachi gampisi ndi boda yo kuteka yo mukono ba inzo guruma so mutusasire nti wotukoze kubo siri no lyokere ayunula no kusingira dalaga aga district na magombolola tugafeko Obuvunaanyizibwa bwaffe amakubo gaffe ebitambuliramu byaffe. Ayogera kula kampuni ya impartial limited abattaanyizza okukola oluguudo luno musazi kusooka ategeeza abatuuze ng'enteekateeka eno bwetali mu kuliyirira kyokka n'alabula abateesiteesi okukolagana n'abakozi okubba ebikozesebwa. Teriiko kusasula tujja kwagala okukyamulinga amazzi tukugambe nti munnaye katuyiseeko wano ki omuwaatwa ogambe musooke mukole ki munsasule ekkubo ne lituyamba ffenna. Mwaba singo kola chi, diko zesa. Nisabwe chintu chimu, kwa atagani, tukola gani. Echoku hili, abatuze, mwaba singo kusoko kuja ya wana. Nga njiwe kwa sirigo, wae mantuwali wako biru, kumafuta. Nili mwabe respa ya wamune. Ntimulabu umuntu wali mkulote mbele angeyu. Funagote geza. Omukugu okuva mu UNRA Fakes Ebola alambuludde ku bigenda okukolebwa ku luguudo luno. Kati enguudo zaffe ebbiri zino ze nasoose oyogerako tugenda okukola kye tuyita framework maintenance. Framework mechanized maintenance. Contractor twamufunye oludde oluguudo guno agenda dulima lwonna. What we call heavy grading. Ajja teekamu ebimwa byonna bijje. Etakule bulungi ebinyo ebyo bye twayitiddemu ebibatawanya byonna ino bitakula byonna mu bulungi era uliriza bulungi watabitakula ngeri gye nkunyonnyodde komawo ngambe omulimu ogw'okubiri contractor jagendo bakolera waliwo obufo obumu amazzi we gatera okola ki gaba tegatambula nkuba kasitetonya amazzi agasigala awo ne oluusi ne galemesa n'abantu okukola ki okutambula obufo obwo tugenda oteekamu ebigoma. Omubaka wa Paalamenti wa Bukoma Nsimbi South, Geoffrey Kayemba Solo, akalaatidde aba UNRA, omulimu guno okugukola n'obwesimbu, n'alaba n'abatuuze okufaayo okukuuma omutindo gw'ebikoleddwa. Nga lulungi nnyo ate nga si lwa kufa mangu, kuba unaafa mwaka gumu, tujja kukunoonya, tukubuuze wakola ki kino. Tuyingire mu accountability okakana nga tukutejjeeke oba oliawo nga tukutute eruzira gye tutandyagadde kulaba. N'olwekyo nsaba tukukola omulimu nga mulungi. Abantu waffe basobola okunyumirwa oba oli awo ne kola singa bwakolaki kati baganda baffe enguudo ezo oluusi ffe tuzireetera okufa tulina ebisasiro oli n'akwata ebiveera najja n'abisuula amazzi we gayita amazzi ne ganoonya we gayita nga tegakolaki ekiddamu ne gawaguza n'olwekyo ogwo mulimu gube muffe nga sinalowoozala kubeera si gube muffe bw'olaba akoze ekikyamu mugambe muganda wange n'oluguudo waffe ekyokola ki waafa twabonaabona dutereeza ebitundu bye twalutereeza nowe lini kulabako Dauta TV amasukuru.